إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبوغاندا بيبيتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير وحياكم الله وكل عام وأنتم بخير. أتكم يونا تنو مسومو غوافي، بارك الله فيكم، سلسلة دروس حول الجنة. إمسومو إجيتو لكو جنة يوجتي و الله تبارك وتعالى. إرانغا أمرون يوغويدي توالبا كغامبا ومسومو غوافي وكم نومونانا متوا يوغيري لكو أمدالا جنة katingo lwaliro biiznillahi tabaraka wa taala njagala tukwatagane n'ekiyitibwa ala ahli ljannati manzila. Okiwulidde? Ala ahli ljannati wa adnahum manzilatan. Okiwulidde? Abagenda okubeera mu madaala aga waggulu agasemberayo ddala mu jjana. Okiwulidde? Oba kwegamba ani asinga eddaala mu jjana erya waggulu, ate aliwa oweddaala erya wansi erisemberayo ddala wansi mu jjana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu fikum. Tukimanyi bulungi nnyo baddua Allah subhanahu wa ta'ala. Ombaka waffe alayhi salatu wassalam yatunnyonnyola, nabbi sallallahu alayhi wasallama yatunnyonnyola bulungi nnyo nti anna ahla aljanna, nti abantu b'omu jjana mutafadiluna fil janna bihasabi manazilihim fiha, ba kugamba basingana mujjaneyo baukana oba basingana amadara. Oshuulidde? Okusinzira ku bifo byabwe Allah subhanahu wa ta'ala biyabateekam. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu eri mu sahihi al-Bukhari ne mu Muslim, agamba nabbi sallallahu alayhi wa sallama nti inna ahla al-janna, mazima ddala abantu b'omujjana yatara auna ahla al-ghurafi min fawqihim, bagenda kubera nga balaba kugamba abantu kugamba abantu kugamba ababasinga madara abali mbife bya waguru. Okyulide? Ababali waguru bamujjana nabo benyini, naye ate waluwa abamu abagenda okulaba bannaabwe nga babali waguru. Okyulide? Babasinga madara. Nabi agamba sallallahu alayhi wa sallama nti kama yatara auna alkawkab adurri alghabir, ngabola bakugamba abantu bwe balaba emunyenye yaka. Okiwulidde bulungi? Alghabir fil ufuqi. Okiwulidde? Kugamba alghabir kino nabi sallallahu alayhi wa sallama kyategeezaamu nti emunyenye eno hala tuluihi. Okiwulidde? Kugamba ngevayo ngevayo wa ghurubihi, ne wali mukubera ti yegwa. Okiwulidde? Ebera baidun anil abswar, kugamba ebera ngeri wala n'amaaso. Okiwulidde? Ngeri wala n'amaaso kati fayadhharu saghiran libu'dihi, kuga neerabikanga kugamba erabika ngeri wala erabika nga ntono olw'okubeera nti eririddawa eriwala. Okiwulidde? Awamu n'ekyemunyenye nnene, naye olw'okubanga eriwala erabika nga ntono. Kati abantu b'omujjana bano
bagenda kulaba ababasinga amadaala bali aba waggulu nga babalengerera eri waggulu oshewulidde nga bw'olaba emmunyeenye eyo bwerabibwa waggulu min asharqi aw almaghrib min almashriq aw almaghrib kwegamba eno gyeva oba gyegwira naye nga lwaki kiri bwe kityo litafaduli ma bainahum olw'obusukkulumu oba okusiŋŋana wakati waabwe kakati bano bagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti ya rasulallah owange omubaka wa allah tilka manazilu lambiya ebyo nga bifo by'abannabbi la yablughuha ghairuhum tilka manazilu lambiya ebyo bifo by'abannabbi la yablughuha ghairuhum tewali agenda kubituukamu atali nabbi qala nabbi n'agamba sallallahu alaihi wasallama bala n'alyoka agamba nti wallazi nafsi biyadihi ndayira allah oyo alina omwoyo gwange mu mukono gwe rijalun amanu billah wasaddaqu lmurusalin kwegamba basajja bakkiriza allah bantu abakkiriza allah tabaraka wataala ate ne bakakasa omubaka oba ne bakakasa ababaka ba allah subhanahu wataala ne bakakasa ababaka ba allah subhanahu wataala kati waliwo ne mu ahmad ne mu tirimizi ibunu maja newalala hadithi ya abi saidi era nga nabi agamba sallallahu alaihi wasallama nti inna ahla darajati lula kwegamba mazima ddala bananyini mananyini madaala agawaggulu yarahum man huwa asfala minhum bagenda kulabibwa ababali wansi amakulu ababali wansi bagenda kubalaba nga bano abali wansi be balaba okyolidde kama tarawuna alkawkaba ttaali' fi ufuqi ssama nga bwe mulaba emmunyeenye evuddeyo waggulu eri ku ggulu okiwulidde waggulu eri ddala okiwulidde nga bwe mulaba emmunyeenye eyo nabo bwe bagenda okubeera nga balabika nabbi n'agamba sallallahu alaihi wasallama nti wa inna ababakar wa umar nti mazima ddala abubakari ne umaru minhum bali mubo okiwulidde minhum bali mubo wa unima ate nga bagabirirwa ebyengera amakulu nti bo balinako ate ebyengera ebyeyongerako fi daraja wa rutuba mu madaala okiwulidde mu kusukkulumizibwa bagenda kwegamba ate balina ebyeyongerako kwegamba filmanzila okiwulidde mu bifo okubeera waggulu mu bifo okubeera waggulu nolwekyo barakallahu fikum jazakum llahu khairan nti waliwo okusiŋŋana ngawe omusomo gwaffe ogwali ogwaggwa bwe gwali waliwo okusiŋŋana mu madaala abalala bagenda kubeera waggulu nnyo abalala babeerewaawu wakatikati okusinziira kwegamba ku muntu engeri gye yakola ki gye yakkirizaamu allah gye yakkirizaamu omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama okusinziira omuntu tawhidi we yali atya okusinziira omuntu kwegamba emirimu gye gye yakola gyali gitya wahakatha nolwekyo barakallahu fikum kakati ala ahli ljannati wa adnahum manzilatan kwegamba abasingira ddala kwegamba asinga obutumbiivu mu madala gejjana ali waggulu ddala okiwulidde ate n'ali wansi ddala kwegamba hadithi eri mu musilimu mu sahihihi ya mughira bun shuba nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama nti saala musa rabba musa yabuuza omulezi we allah tabaraka wataala n'amubuuza nti ma adna ahli ljanna manzilatan kwegamba aliwo agenda okusembayo ddala agenda okubeera ku ddala eryawansi erisemberayo ddala mu bantu b'omujjana okiwulidde qaala n'agamba nti huwa rajulun musajja oba muntu yajiu baadama udkhila ahlu ljanna aljanna agenda kujja ng'abantu b'omujjana bamaze okuyingizibwa ejjana fayuqalu lah agambibwe nti udkhuli ljanna yingira ejjana mujjukira bulungi nnyo nti omusajja ono twamwogerako emabegako mu misomo gyaffe egyayitako emabegako awo okiwulidde twamwogerako naye kati wuliriza bulungi biiznillahi tabaraka wataala allah tabaraka wataala amugambye nti yingira ejjana fayaqulu omusajja agambe ayi rabbi wakaifa
ate chigenda kuba chitia chino ya Rabbi omulezi wange wakati nazala nasu manazilahum nga abantu bamaze okutwala ebifo byabwe abantu bamaze okutwala kugamba kugabana na chi barabikanga aba abamazewo buli shimu ejanira bikanga eweddewo ngenda jiyingira antia wa akhadhu kugamba akhadhatihim bamaze okutwala bye batwala na chi fayuqalu la agambibwe omusajja oyo nti atarda an yakuna laka mithlu mulki malakin min muluki dunia. Allah mugamba subhanahu wa ta'ala nti atarda an yakuna laka mithlu mulki malakin min muluki dunia osima okubera nti ofuna obo webwa ebifanana kugamba obo kugamba ebifanana oba kugamba ebifanana kabaka woku dunia ochuri mubakabaka woku dunia biyalina bakabaka bali abogerwako abamanyi ochulide bulungi abamanyi ababera nobu gaggo buyitirivu ababera nachi bali bakabaka ababera bakabaka nga kabaka wansi namba yonna nachi bwebiti barakallahu fiko kati Allah mubuza nti osima singa nkuwa obwa kabaka oba ebintu byonna kabaka mubakabaka boku dunia biyalina ebifanagana ko bwebityo fayakulu omusajja ono agambe nti raditu rabbi okiwulidde bulungi nsiyimye mukama wange nsiyimye singa biyimpeebwa okiwulidde fayakulu Allah tabaraka wa taala amugambe nti laka dhalika wamithlahu okiwulidde bulungi aa ebyo birina mbikuwadde okiwulidde n'emirundi yena mbikuwadde okiwulidde ne nkuwa n'ennyongeza ebifaanagana bwebityo n'ebifaanagana bwebityo. Faqala fil khamisa omurundi ogwokutaano omusajja n'agamba nti radiitu nsiimye mukama wange ndi musiimu nga ddala kituufu musiimu alaba bamuwadde atoba okumuwa obuwi omurundi gumu abadde alaba nga kyabbeeyi abadde alaba nga kiyitirivu tewali ndowooza na Allah subhanahu wataala bwakiwadde okiwulidde kati ate Allah tabaraka wataala laba bwamukubisizaamu amugamba nti n'ebifaanana n'amwongera emirundi yena okiwulidde bulungi ebifaanagana bwebityo emirundi yena kati ku gwokutaano ng'akyagamba omusajja n'agamba nti radiitu mukama wange ndi musiimu nnyo ndi musiimu okiwulidde ndi musiimu mukama wange fayakulu n'agamba nti laka haatha wa ashara amthaalihi kugamba olina ebyo byenkuwadde taimuzi ten okiwulidde n'ebyebifaanana emirundi kumi okiwulidde walaka mashtahat nafsuka kugamba nekyeweetaaze kyonna nakyo nkikuwadde gwe kyonaayagala kyonna nakyo nkikuwadde okiwulidde waladhat ayunuk kwegamba nekyowulira eriiso kye linaasiima okiwulidde nakyo nkikuwadde fayakulu raditu rabbi omusajja agambe nti wallahi ndi musiimu nnyo mukama wange ndi musiimu kamala qala rabbi agenda agamba omusajja ono nti mukama wange fa'alahum manzilatan nze gwowadde eddaala erisinga obunene okiwulidde hadisi mpanvuko ekyagenda mu maaso naye kale biidhinillahi tabaraka wataala kyetusinza okuwagalamu nti omusajja oyo bwatyo afaanaganako bwatyo yagenda okubeera fi adena kwegamba manazili ljanna yagenda okubeera kwegamba mu ddaala erisembayo wansi yagenda okusinga okufuna ejjana entono eddaala erisembayo wansi mu jjana bwatyo bwafaananye okiwulidde bulungi bwatyo bwafaananye wabarakallahu fikum kakati ate almanzilatu aluliya filjanna ate eddaala erisemberayo ddala waggulu mu jjana eddaala erisemberayo ddala waggulu mu jjana eyo ligenda yanaluha shakhsun omuntu agenda okulifuna wahidun agenda kubeera omu okiwulidde bulungi era eddaala eryo oba ekifo ekyo ekisembayo obwa waggulu mu jjana tusamma alwasiila kiyitibwa alwasiila wasayanaaluha
إن شاء الله النبي المصطفى المختار خيرة الله من خلقه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي وفي محمد عليه الصلاة والسلام يجين وكفونا اتفاكو يري اتفاكو تيكي وبارك الله فيكم ابن كثير قبل أغامبا انت ذكر أعلى منزلة في الجنة الدالي لسيمبايو وقلو مجانال يا يوغيروا وهي الوسيلة إلانغا يوسيلة وفيها مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم إلانغا ممولي اتفاكو مباك محمد صلى الله عليه وسلم الدالي لسيمبايو yo dala wa guru divaita wasila ocholide ekife kisembera yo dala wa guru ekya wa guru ekisemba yo mujana ocholide nga wa guru wacho teli yate kirala kiri wa guru chebaita alwasila iranga chani chambaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hadithi ya Jabir ibn Abdullah mu Bukhari agamba nti nabi agamba sallallahu alayhi wasallama nti man qala omuntu yenna agamba hina yasma'u nida nga wulidde okwazina nga wulidde okukowola okujerye swala nagamba atya Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal-fadila wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta washulida yogerebyo wab'athuhu muzukize onam omuzukize romuteke maqaman mahmuda muchifachiriye kitenderezebwa وشوريد إشيبي ونيو إشيسيمبا يو وغورو الذي وعدت إشيشيو مولا غانيسا إشيشيو مولا غانيسا إبي ينغو بسابيلا نبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم كاتي أغامت بوبي موسى بلا بوتيو حلت له شفاعة يوم القيامة وكوري رزا كوغيندا كاكاتاكو مريواي اندالا حلت له شفاعتي يوم القيامة حلت له شفاعتي يوم القيامة wanu kigamba kitya halat lahu shafa'a yawm alqiyama okwolereza kubera ku mukakaseko biiznillahi tabarak wa taala afanagana ko bwatiyo oshulid amazo kufuna omugabo mukuwolerezebwa oshulid kakati ate wali halat lahu shafa'ati yawm alqiyama okwolereza nga kwani wano okwolereza kwani mu hadithi eno eri hadithi ndala kijayo bulungi nti halat lahu shafa'ati yawm alqiyama okwolereza kwange kubera mbutufu kumukakaseko yawm alqiyama kunakulu okuyimirira masoga Allah tabaraka wa ta'ala kunakulu okuyimirira masoga wekitibwa Allah azza wa jalla wa barakallahu fikum mungeri yemu hadithi ya ibn Amr ocholid Abdullah ibn Amr ibn al-Asi ممسلم أغامب سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نولد بك والله عليه الصلاة والسلام أغامب أنت إذا سمعتم المؤذن بمبيرانغ مولد موازيني بمولدانغ موازيني فقولوا مثل ما يقول مغامب نغبو أغامب الدرى اكزاكتري بمتيونا بمبيوغيرا ثم صلوا علي أرفا نما منسبيري فإن من صلى علي صلاة مزمد دلومون تينا أن سبيرا أرسبيرا رومو صلى الله عليه عشرا الله تبارك وعشرا الله تبارك وتعالى أمسا سيرا نوكمو غيراكو نوكمو ساكي مكيسا وشولد أميروندي كومي emirundi kumi kati nabi agamba sallallahu alayhi wa sallama nti thumma salullaha ta'ala liya alwasila oruvanyuma munsabire Allah tabaraka wa ta'ala ampe ekife ekyo kibaitani kibaita wasila agamba nti fa inna man sa'ala allaha liya alwasila omuntu yenna mazima ddala omuntu yenna ansabira ko ewa Allah tabaraka wa ta'ala nansabire ekife ekyo nansabire ekife ekyo kibaita alwasila halat lahu shafa'a okuwolereza kubera kumukakaseko okuwolereza kubera kumukakaseko banange fena tulibeta avu eliyo kuwolereza kuombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama kuruna kururi banange tutumanyo batunaluitako tusaba Allah subhanahu wa ta'ala rutugondeze nayo runako rujudde al ahwal ebikangabwa ebitagambika olunaku olujjudde ebizibu emitawaana egitagambika naam olunaku olugenda okubeera nga siru wa kuseka
olunaku olugendo okubeera nga si lwa muzannyo n'akamu n'akeddagala. Kakati okwogezebwa kw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kigambo kinene nnyo baddu ba Allah tabaraka wataala. N'olwekyo tosuula step, gwe wenna mpuliriza, Almuhib ayagala omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ayagala omubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallama, era yeetaaga asuubira nti ajja kuba n'obwetaavu ery'okuwolerezebwa. Okiwulidde ku lunaku olwo olujjudde emitawaana, olujjudde ebikangabwa, olujjudde ebizibu ebitagambika. Mwana watu, tosuula step nga bamaze okuwaziina okubeera nti osabira omubaka waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ng'ogamba otya, Allahumma salli, osooka kumusabira naaka ni kusabira kuno okumanyiddwa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, mpaka gyebikoma. Oluvannyuma n'ogamba otya نتي اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة نكسبو محمد صلى الله عليه وسلم إشي فيكو إشي تبو وسيلة إشي ومدالي رسيمبي لا يدالا وقلو مجانا سنو نغا قوغا نيروامو وكيولي دبلو نجي قوغا نيروامو يا أخي الكريم كبانغا نبوتا مسابيد إلا يشي فوشيكي بارك الله فيكم نياتك كاتي قوي Allah tabaraka wa ta'ala chikutereddewo nti bw'omusabira ogenda kufuna munnyo, okiwulidde, ogenda kufuna munnyo ebintu variety ebyenjawulo lwaki obeera ogayaala. Ati Muhammadan alwasila walfadila, muwe bulungi obutagambika, wabi'athuhu maqaman mahmuda allazi wa'atta almaqamu almahmud, wichecho ekifecho alwasila, okiwulidde bulungi, kyecho ekifecho alwasila nga Allah tabaraka wa ta'ala weyakyogera ko nti asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, okiwulidde bulungi, ekifecho ekya wasila ate n'okubeera nti yagenda okuwolereza, okiwulidde ebitonde, Allah subhanahu wa ta'ala ayingire mu nsonga zaabwe, ashafa'a aluzma, okuwolereza okwa waggulu okunene, okiwulidde bulungi, yauma alqiyama bannabbi bakwesambye buli omu yenna alina kyatya, okiwulidde, agamba mundeke bannange nange ndi bwenti nafsi nafsi nange nakola bwenti nafsi nafsi, okiwulidde bulungi, tugende wombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama agambe nti ana laha ana laha, ekyo kyange kyange nze nina okukola ekyo, wabarakallahu fikum. N'olwekyo barakallahu fikum wajazakumullahu khairan, muddu wa Allah togayaala mu ngeri efaanaganako bw'etyo. Basahaba babuuza omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga bagamba nti wamal wasiila, owange omubaka wa Allah ate ekiyitibwa wasiira kyekiri? Waqaala nabbi n'agamba sallallahu alaihi wasallama nti ala darajatin fil janna, ala darajatin fil janna lyeddaala erisemba y'okubeera waggulu mu janna, lyeddaala erisinga oba erisembayo waggulu mu janna, okiwulidde bulungi, kyekifo ekisemberayo ddala waggulu mu janna. La yanaaluha illa rajulun waahidun, tewali agenda kifuna okujjako omuntu omu yekka, tekigenda kubeerako musharaka, okiwulidde bulungi, nti ghurufa nga bw'olaba ghurufa nnamba teyinza okubaamu abantu ab'enjawulo, okiwulidde, wabula kino kigenda kubeera kikye kya mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Agamba nti wa arju an akuna huwa, era nsuubira nti nze musajja oyoomu agenda kifuna ekifo ekyo. Hadith erimu Ahmad, okiwulidde bulungi, ya Abi Huraira fil musnad, atenga ne Abu Sa'idi al-Khudri ategeeza nti omubaka yagamba sallallahu alaihi wasallama nti alwasila, ekifo ekyo kiyitibwa wasila, darajatun inda Allah, kifo ekiri oba ddaala eriri eri ewa Allah tabaraka wa ta'ala, okiwulidde, eri mu janna ya Allah tabaraka wa ta'ala, laisa fawqaha daraja, waggulu waalyo teriyo ddaala ddala ate, okiwulidde, teriyo ddaala lyonna ddala. Kati nabbi n'atugamba sallallahu alaihi wasallama nti fasalullaha an yu'tiyani alwasila, bannange musabe Allah tabaraka wa ta'ala ampe ekitibwa wasila, ampe ekitibwa ekifo ekyo, wabarakallahu fikum. Jukira nti buli w'omusabira nga bwe tulabye, barakallahu fikum, toviira mwawo
tovira mwawo nawe tanalu khairan kathira ogenda kufuna ebirungi biyitirivu biyitirivu okamarobo kamazi wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara allahu min amtharikum bana nsaba allah azza wa jalla mubutufu atuwejjana nsaba allah tabaraka wa taala mubutufu atuyingize jana ye yechitibwa nsaba wechitibwa allah subhanahu wa taala atukake omusobozi wabulishimu wachiwulide umusobozi wabuli chimu atukako wechitibo Allah tabarak wa taala tuberenga tukolerera no kunywerera kwebyo ebigendo okusinzirwako obe byagendo okusinzirako kubera nti atuyingize jana ye yechitibo barakallahu fikum subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wassalamu alaikum.